Obadde weebuuza ki ky'oyinza okufumbira omwana omuto n'awoomerwa n'akomba n'engalo? Olwaleero nkuleetedde recipe gy'osobola okufumbira omwana, oba mwana wa muganda, oba mwana wa kyaliwo, oba mwana wo, oba mwana wa nayibawo. Olwaleero ogenda yiga engeri gy'oyinza okufumbamu sausage ng'ozitaddemu ka barbecue sauce ne chef Josh Omusiisisiisi. Video gimpe like, ngenda kusaba subscribing gwe viewer omupya. Tugenda sooka tufune sausage zaffe, osobola okufuna sausage eza beef oba eza chicken. Tugenda kukwata tusooke tuzifumbeko oba tuzibugumyemukko katono mu mazzi agookya. Olw'ensonga twagala zibayininge wamu buki bulungi. Bwe tumaliriza, tugenda kukwata tuzideep frying mu butto ayidde obuki ayidde obulungi. Tugenda zideep frying until golden brown oba paka we zimyuka. Ekireetera sausage sometimes okweveera butasooka zibugumyako ki mu mazzi agakola ki mu mazzi agabuguma. Then bw'omaliriza, tugenda kwata tusettinga ebirungo byaffe. Barbecue sauce, gwatamanyi kola barbecue sauce, jangu mu inbox yange WhatsApp, mi nkusindika link. Tugenda funa carrot, green pepper, fresh coriander ne kotimiru. Then tugenda kwata tukole sausage in barbecue sauce, oba kiwandiise nga sausage combo. Tugenda kwata pan yaffe tusseemu kabuto, bwe tumaze okussaamu kabuto, tugenda kwata tusseemu sausages. Sausages zino ozisaamu, ogenda kwata ozisiikesiikeko katono. So bw'omaliriza, ogenda sooka ozisiikesiikeko, kyenkola ky'oba okola ki? Eno recipe omwana wo agenda ginyumirwa. Then bw'omaliriza ogenda kwata osseemu obutungulu. Naye omwana wo aba talya vegetables, obutungulu oba vegetables kwata oskipping. Kitegeeza, ogenda sooka otekemu obutungulu, obutungulu obeere nga bufumbafumbako obeere nga obujjajjamu. Omwana wo aba talya vegetables, olutekamu what sausage, tekamu barbecue sauce. Then bw'omaliriza kwata osseemu carrots, apply carrots for color. Bw'omaze okussaamu carrots zino era okwata osiikesiikeko, carrots zino zibeere nga ziri awo medium cooked. Then bw'omaliriza ogenda kukwata osseemu ne green pepper. Ne green pepper ono naye ogenda naye omukwata omusiikesiikeko naye abeere nga medium ki? Ali medium cooked. Nkiddamu, omwana wo aba talya vegetables, olumala ossaamu bw'oti sausages, ssaamu barbecue sauce. Then bw'omaliriza kwata otekemu homemade barbecue sauce. Katono homemade barbecue sauce nze yamwekoledde. Osobola omugula mu supermarket, gw'atamanyi recipe ya homemade barbecue sauce, jangu ompatisapinge ku namba yange. Ngenda kuba nkusindikira ki? Kusindikira link engeri gy'oyinza okukolamu barbecue sauce. So ogenda kukwata osooka obitokoseeko paka barbecue sauce ne wafuukira ddala thick. Then bw'omaliriza kwata otekemu soy sauce dak. Bw'oba tomuyina skippingawo, ky'otalina skippingawo, omwana wo osobola omukolera ekintu ekirungi. Then bw'omaliriza kwata okole ki? Kwata otabule. Bino zino recipe ezimu zino abaana baffe bazirumba mu hotels oba restaurant, naye nga nayo kenkenya osobola ogikwata n'ogyekolera ki? N'ogyekolera ewaka. Then ogenda bitokosaako paka bifuukira ddala thick nga bikutte buki, kubanga twagala kasosi kaffe kakootinge ku sosage zaffe. Omwana osobola omusavingirako french fries oba wedges oba akamonde konna konna kosisenga kakalo. Gw'ayagala for any question, for any consultation or for training, WhatsApp me on that number. Owo ine ekibuuzo kyonna kyonna oyagala joining WhatsApp channel yange, mpatisapinga kweyo namba gye nkoze eki. Oyagala recipe ya barbecue sauce, mpatisapinga kweyo namba. Then tugenda maliza tu same ne nyanya zaffe. Tugenda salamu emirundi emeka? Emirundi ena. Eno recipe nawo omuntu omukulu awoomerwa ekintu nga kiwoomerera woomerera muko nawo ogenda gyagala. Tugenda kukwata tusseemu ne ka spring onions oba obutungulu obw'ebikoola, bw'obussaamu okwata otabula empola mpola. Jukanze chef Josh Omusiisisiisi. Gwe nga wakati joininga bujuninzi wano ku YouTube, ngenda kusaba subscribing. Tuwa subscribing onyige na akade. Jukia buli lunaku tuta recipes from Monday to Sunday. Then tugenda kukwata tufinishingemu off ne ka fresh coriander bachi wandi senga kotimiru. Wesu nga tuwagaro balancing a test. Then bw'omuteeka mwana ye otabula ki? Otabula mpola mpola. Jukira, the way you see it is the way you can do it. From my kitchen to your kitchen and you feel the test. Nchidamu. Omwana wo waba talya vegetables, skip the vegetables. Deep frying sausages, omaze deep frying zisse mu pan ng'otaddemu kabuto katono, omaliza zibugumye bugumyemu katono, then omaliza otemu barbecue sauce. Barbecue sauce ono osobola omugula mu supermarket oba osobola omwekolera. You can say chef Josh Omusiisisiisi.